Byondo Kenneth Henry alumiriza Muzinze David Eyeeyita Paasita ng'abeera mu zooni ya Mulimira ekyebando nga bwe yamutuma pikipiki 2 era n'azimuleetera mbu nga Paasita amusuubiza okumuwa ennyumba. Kigambibwa nti buyonde obweyamu buno yabutuukiriza n'abba pikipiki kyokka Paasita n'atamusasula. Teyampa ssente. Teyampa. Era bwe mbadde mukubiranga essimu ng'ayomba buyombi. Wabula ye Muzinze David Eyeeyita Paasita yeegaanye eky'okumusuubiza ennyumba. Oyinza okuleka amayumba go gonna ku piki z'obubbi amaka galiko n'amapangisa omuntu otudde piki z'obubbi bbiri n'oluvannyuma z'amapangisa nkwe ziri n'edduuka n'owona piki z'obubbi bbiri kisoboka. Akulira poliisi y'ekira Robert Walugembe ategeezezza nga Paasita ono bwe baakamuleeta emirundi egiwerako olwakubba pikipiki. Paasita si gwe mundi ogusoose okubeera wano gwe mundi gwakubiri era nga gwekwasaako kugula pikipiki enkadde oba kubba pikipiki enkadde. Twamukutte era akonfesinze nti ye agula pikipiki enkadde. Wonna w'ogisanga kaseba ng'erina logobuku oba nga terina logobuku. Walugembe asabye abaabulwako pikipiki zaabwe beeyune mangu poliisi eno okwekebejja mu ze balina. Pikipiki zibula okusinga bajaji bokisa. Eyeeyita Paasita ne gwe yatuma okubba pikipiki poliisi eteekateeka kubatwala mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe.